Ori kuyugana na lifestyle. Hey, weekendi tuberanga tuchikwasaganya mpola nyo. Hey, banange mbagala nyo. Mwemwena je musinzira okubanga mulaba. Mugwanga lya Uganda, Saudi Arabia, Japan, Norway, America, London, Bungereza, UAE. Banange mwena ye musinzira okubanga mugoberera omukutu kuneno. Mwebale nyo, mwebalire ddala. Katino no offer na fedwa sazeo baterawo. Gwewe na wena ngo badde bwa gwanga utuka kukisaawe. So tukubirako nga tonatuuka ne tubeerawo ne tukulina ne tukutuusa yonna yonna gy'onaabuulaga mu bitiibwa. Kale Yesterday ayanukudde musanji we omwavu taba na kyakkola era abalina kwagala mukazi. Pastor Mondo Mugisha tuzudde wa gye yaddukira oba gye yeekukumye. Nga tuvuddewo ye Paraso naye yefulide Bobi Wine agamba ekigambo kye wayogera nange nkuvuddemu sikyali kusaidiyo. Nonno amawulire agabaako w'omwami Yesterday avuddeyo n'agamba nti omwami oyo amanyikiddwa nga Henry akola ku Galaxy FM agambye nti newakubadde wantwalako omukyala. Era jukira Henry avayo n'agamba nti omukazi olina kubeerawo n'omuwembejja n'omuwambaatira n'osobola okubanga omuteeka mu fix w'osobola omulookingira. Kati nga linga agamba nti ono Yesterday teyasobola kubanga akola bintu ebyo. Yesterday n'asirika ebbanga eryo lyonna kyaddaaki yavuddeyo n'agamba nti abantu abaavu omukwano ky'ekyobugagga kyokka ky'aba alina era ky'aba asobola okuwa omukazi teri kirala. Statement gwe ogifunamu ki nti gwe omusajja omwavu obeera na mukwano omukwano we gutali oba tokyalina makulu eri mukazi kitegeeza nti obeerawo ng'olowooza kuwa mukazi muhabbati paka obudde we buziba. So ng'ate ye amanya we malamu omukwana akatonotono ngenda mugulira ekyemisana ngenda muliise kubuko bampe ekitiibwa neno yabalaba akasente kasobola okubanga. Nono wotunulira ku Yesterday y'omu ku bantu saawa eno gwetunulira n'ogamba nti mutuufu kituufu alina okubanga yeekoleddewo kasente kubanga ayimbye okumala ebbanga munane kuba abadde mu industry eno okumala emyaka nga 6-7 kitegeeza abaddewo ng'akola music ate ng'ajjukira producer mwekyo n'afunamu business nda. Nono oyinza looza bona engeri gye bayogereramu tebalina baana balinamu abaana babiri newankubadde nti byagenda ne bikyankalanamu awo ne bitabuka buli omu n'akwatagage kuba Yesterday yabayo n'agamba nti mukyala gwe saagala kwogera ki kyatwawula mukyala we ndowooza mumanyi Prima Kadash. Saagala kwogera ki kyatwawula naye ndeka n'esonyiwa genda obatambuza obulamu bwo n'omuntu gw'olina nange nja ttambuza obwange ne gwe nnafuna. Kati nga omanyi munnange ebintu tebyebulizaayo mumpolampola buli omu ng'akoonayo point mumulowooza ebya Big Eye ne Donizera byali biwedde era bamaliza buli omu n'akoonayo ti kamu ffe bannamawulire tubeerawo okulaba ani asosonkerezaani ani asojjaani nitusobola okubanga tubibaleetera. Kati nno nga tukyali mu mukwano ye Ellen Lukoma kosa ne Leila Kayondo bazzeemu okkwatagana era ne bafuukira ddala ba mukwano. Mu kifaananyi ekyo kiraba nga beemiisa mutuufu bano ababiri tetumanyi kikyali kyabaawula. Jjukira Leila Kayondo ono yaliko mukyala wa SK Mbuga Sulaiman Kawangala Mbuga oyo mugagga site tycoon omuvubuka omuto newankubadde nti baamaliriza ne baawukana oli n'agenda ne Vivian Mbuga nono n'asigalirawo. Kati bano ababiri bali oba babadde mu ggwanga lya US kati nono ne basobola okubanga baddamu okkwatagana ne bagamba ki ekyatwawula katuddemu tukwatagane obulamu bugende bulungi nnyo era ne balabikako mu katambi ng'emabega wali oluyimba lwa Neera olw'omugenzi Moses Radio nga bagamba kati ketuzeemu okkwatagana tugenda kufuuka kitole. Bwe twogera ku Leila Kayondo
Leila Kayondo abasingo bonyi mwamutegerera nnyo kulimba lwa awo awo wenkugamba awo mulujukira Kalare nono aina ya kayimba kayimba nyabo kayimba ne fikfa maika omchalo yo Ellen Lokoma no gataka kalala kaina waneno akapia nkera bidde naye njaka bagamanga nkajukide so katibe ebyo ebiva saidize eyo bazemo kwatagana kirungi nyaba imbe kwatagana era katusubire kakola boka mwe masao kati yakoraso agamba nti nevuma omulundi gwe nawagira Bobi Wine jukira Robert Kyagulanyi Ssentamu mu president wa NUP yabayo na agamba nti abayimbi mulekera okubeera babega mukole ekintu ekinabagasiza wamu dhani ogenda kusabiriza sente zemusabiriza zamwe kati yakoraso agamba nti awulira obusungu n'ennaku okulaba nti Bobi Wine kwegamba ta supporting abayimbi ng'ate mbutuufu kye baagenda kokola bagenda kutereza music industry. Boba gamba nti yasobola kubanga ina kalya ye walala jeri nate boba kyali bayimbi. Kuba basinzira ko nabaga nti gwe boba ni politician, fetuliba politician, fetuliba musician. Twagala kalya za besobola kugenda mu maso. Bo awe basting kati na gamba nti boba ni akosa nnyo oluyimba lwange mu campaigns ze era lwasobola kubanga lumukolera era alina n'oluyimba lwange olwalwe yakozesa mu documentary kandi saagala abeerenga bwatyo neerabira era nze mu butuufu n'obuwagizi bwe nina gyali mpuliranga bugenda bukendera teri muntu yagenda ggulu n'akomawo n'atayanukula mwami ono era buli omu ajja n'ayogera ekigambo kimu bibiri n'akomawo kimu bibiri n'akomawo kwegamba ebyo bye bivaako ku saidi eyo eya Team Good Music. Kati nno Frank oba amanyikiddwa nga Mondo Mugisha. Mondo Mugisha mujjukira nti yadduka wano mu ggwanga n'akulukuta wuuyo abantu balowooza nti yaddukira mu ggwanga lya South Africa. Kati nno taggwayo misango ki gye yadduka waneeno. Jukira omusumba Siraje. Siraje bagamba nti yali yeekobaana n'abantu abalala nga kwegamba mwalimu Catherine Kusasira, mwalimu ono Mondo, Pastor Mondo, mwalimu n'omukyala nabbi omukazi. Okiwulira? Kati nno nabbi omukazi ye mujjukira nti bamutwala ekitalya era ndowooza gye yali lunaku olukulu ye Kusasira naye ne bamuyita. Kati ye Mondo tiyabirinda kigambibwa okuba baneeno nti baali baafera abantu obukadde obw'obuwumbi billions ezaawerera ddala nnya n'okwambuka waggulu nga babagamba nti bagenda tuusa ensonga zaabwe oba ensonga z'abantu abo bonna ow'omukulembeze eggwanga ekintu kye bataasobola abantu ne bavaayo ne beegugunga ne bagamba kati kitegeeza mwe muli bafere Afande Edith Nakalema oyo akulira anti-corruption unit yavaayo n'atumya bano n'agamba mujje munnyonnyole lwaki mukosa erinnya ly'omukulembeze eggwanga mu bukyamu twagala tumanye mu amaanyi mugajjawa okugamba nti nno bino ebintu omukulembeze eggwanga mwabiri nti mugenda musinkanya abantu nedda muli bafu kati oli bwagenda ekitalya Katonda yamuyamba mwattu n'addamu n'ateebwa ne Kusasira akyalya butaala kati ye Mondo simanyi oba yali ngombe nene oba main person ye n'agwambala n'ayitamu kati agabogalaga nti ye ali Atlanta Georgia kino kisangibwa wa kiri mu United States of America eyo gyali ali eyo musajja nnyo wakwambala bikalu musajja munene anyumira obunene bwe wawera omuntu omunene n'olabanga anyumira obunene bwe n'ogamba yes kati nga bwona atunuulira Sega wa Mulishi n'omulabanga butuufu buli kimu kyalina ku mubiri gwe kinene bw'otunuulira omutwe yes munene bw'otunuulira emimwa minene ennyindo nene amaaso manene emikono minene ekifuba kiraga kinene olubuto olunene kankomaawo n'omugongo mugazi n'obwongo nga mwebuli kiriya kitegeeza nsaba Allah anyambe ne sente nfune nyingi mu bungi kuba ndi munene kale mwebale kulaba nze Sega wa Mulishi.